Ochala bo kwanjula nembaga nga kukutusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Naira siri marero bino binjogera nya kumoyo kuboyo mtima gwange munda kukubira nzene kuntuja omukwano lero jangaro tegere nti wampamba wotori siri asinywa tuzesebaka nyabuo soka okirabe bwe kitambudde byonna obirabe bwe bitambudde abakonga batyuka decoration mobile toilets enteekateeka nga bwe basoose okuyingira mu kuzaala byonna obirabye gamba wafunye ekizigo kya senga kulanda mahabo jelly is the deal kulanda mahabo jelly is the deal onyirira n'emikisa n'ofuna City Bridals funa gown ne change dresses n'emotoka z'abagole zipangisibwa ku Kamukamu Plaza Quinty Road eduka namba GF34 Charitas Hair Clinic tukole mbiri ne makeup tukola kubagole ate nga tusomesa n'ababagala okuyiga emiri mu kaseera kano tugenda kulaba omukolo omwami ng'avaayo mu kidaala teyafulumye nga ba bulijjo kisookera ddala abadde ayambadde suuti nga siraba ng'omugole omwami gye yali ajambadde bwatyo ne kala yabadde erina kyetegeeza bwate yafulumye mu ngeri eri unique yafulumye atya kamutuseeka katonda kolo mami yamayiriza ebamuleta ngamaze okuzaalibwa essanyu lyamubuganye era nga Henry agamba ekyamumazisiza esuuti ya redi oba ekooti ya redi kwekulaga nti samali amuli musaayi nti nebabeera kubakwata kagirita bamusale mu lugalo omusaayi oguvaamu gusoma erinnya samali
everybody dancing. Etata munju nga bwe muta bakubo esebo kandi eta abaana bange bakula museko Twazaliwa mu mulembe gwa analogo. Otyo. Naye mukama n'atusuumuza. Ey. Nitudda mu .com. Ati muli mu .com. Ate bano bwe mbalaba. Iye. Bano bonna balabika bonna ba fellow campuses. Mm. Ate ng'oyagala taata campus akakasente ebintu obitegeera. Iye. Genda ku mbeera self-service. Otyo. Self-service. Naye lulenzi gwe. Nanganza olunaku lumu. Ey. Bwe nagula emiyembe esatu nga ngenda gisuulirira kyaggulo. Bwe watuuka. Sebo. Era de Basebo. Era de Yoba Nange.
musibe mutano nga tuwalowooza bakoddomi baffe abatumidde omugagga wamwe oyo Henry wewaawo ya okulika amakubo makubo tuzze twevuga nga obusozi bwetufukaamirira tusanze okubala abanyabo musibe mutano banyabo Otyo ndeba kido kya mulira na taina nta kyegomba iye ye mwana watu akombe ku mugongo otyo twaze na yenga gwe bolabe bigambo binnemye godda ye mawoko tanogamba olutabalo nga bwe wali mekubanze banankwata banziza mungi sidda mawoko tawuli iye sema nnotate kya mazima iye kaneme kumala biseera ng'omuseza ava okulaba omulwadde akola atya tatu omusezi nga ava okulaba omulwadde tomusinkananga otyo mulwadde nga abadde mulwadde kisubi ng'oli agenza omulaba ojja n'omusanga namugawa Paulo nga wakedde nnyo vaawa kinva kulaba mugoziita yolesa ali atya addamu kimu tetumanyi oba Katonda anaamutuwa otyo kakati kubamuwa kumulya kubamuwa kuwona n'otomanyakola okuba ng'omumanya embeera ze tomuddamu kiki bakuwa engaleza amaanyi eno mubange otyo kitange ensonga eneese mu lujjalo luno iye nkulembedde muto wange Henry Lwanga ne baganda bange ne banyinaze abalala iye taata nga twazze kuzaba kuzaalibwa mu lujja muno bakuwa engalo ez'amaanyi ebigambo byonna obyogedde Kiganda ate obyogedde Kabuzimba Pida era njagala okukakasa nti kaakano ddakwabiri nga nkaza lujja wejjeredde amina se era njagala okutegeeza nti ensonga gye muzzeeko naffe eyatukuŋŋaanyiza bange mukube ennyinga era kaakano ngozeeyaawo njagala banno bagambe bagume masajja kubanga kibuye w'abakyala okuweza ate senga yaze natulaga omugole omwami omugole omwami sanso okubala babasibu kale basenga abalungi sanso okubala babanyabo eradde nyo basenga fensiba n'entuulamu mwatukitereezezza amakubo nnaffe tulabyemu kati mwebale kuba maapo era olwatuusa wali ku kitoke twabulise bulisi mukube nnyo engalo mmwe omulenzi era dde banyabo nsiibye mutya banyabo kulonzi basenga osiibye mutya ne basenga kulika amakubo tugayise mbasenga
Ochala wa okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ne. Omukwano lero jagalutegere nti wampamba wotoli siriasinwa zesebaka nyabo.